GTV for Unity and Development. الحمد لله. لعله خير. لا تحزن. اصبروا غميكيرزا كينزو كوبانغا كيرونجي. Tonakuwala oyinza okubanga ekijja kyekisingako obulungi. Oyinza okubanga obadde oyina mulimu gwo ne gujja kukyuka mu katono oluusi ng'olina landlord najja n'agamba nti wano ngenda kukolawo waali badde ovaawo naye nga weewuunye nga waakamala okumuwa ssente bubeera bulyazaamaanya bwabakozeeko naye gumiikiriza laallahu khair kijja kujja nga kirungi laalla etegeeza kirungi la tadri laalla llaha yuhdisu bada dhalika amra oyinza okubanga ku ssaawa eyo obadde olowooza kirala nga kyolowooza kubeera nti okola development za business yo oba mulimo gwo oba nnimiro yo kyonna kikiri naye laallahu khair ne bajja ne bakukyusa ekizimbe kino mukyobadde opangisa n'okisanga nga obulamu bukyuse n'oyaayaana wano na wali toyaayaana laallahu khair kiyinza okuba nga kirungi gy'oli tonakuwala era teweekubagiza kugamba nti kino ensi eno eyagitegeka yagitegeka mu myaka 5 era n'ategeka buli kimu kyonna n'akiteeka mu nsi muno ne kibeera nga buli kintu kikalu oluvannyuma aleeta amazzi agamba nti wajaalna almaa kulla shei hayi n'ateekateeka obulamu bwaffe ng'amazzi bwe bulamu enteekateeka y'ensi togiinaako buyinza bwonna halaka kullu shei fakaddarahu yakola buli kimu kyonna bw'amala okukitegeka n'abeera ng'akiwadde wekiva ne wekikoma era y'oyo akutegekedde ekyo nga gwe kyolina okukola kubul kukkiriza rilwa kusiima allah subhanahu wataala kyakuwadde empaji eyo nno ya mukaaga mu mpaji ez'obukkiriza ezigambibwa nti gundi aliko obukkiriza mpaji nzito nnyo ate etambuliramu ffe mu society mu bulamu bwaffe bwe tulimu al imaanu bilqadari okukkiriza enteekateeka ya allah laallahu khair oyinza okuba nga obadde oli nga obulamu bwo nga badde olowooza nti awo we bukyukidde obadde olina ennyumba yo obadduuka bizinesi wookolera eyinza okuba nga ebadde ennimiro bugenda okukera ku makya ng'omusajja akoze liizi nga wabadde wakateekamu mawogowo kasooli lumonde bwebiti ebyo naye nti ate akugamba nti ebintu bino nze sibyagalamu laallahu khair kiyinza okuba nti kirungi kyolina okukola gumiikiriza okufuna ekirungi ekyo ekiba kizze era bw'obanga eddagala ly'okubeera nti onakuwazibbwa bakuyikiriza yeddagala lyakyo okubeera nti ofuna ekirungi mukyo asaburu kwe kubeera nti ogumikiriza n'olwekyo laallahu khair kiyinza okuba nga kijja nga kirungi la tahzan tonakuwala mu mbeera eyo gy'oba otuuseeko liyinza okuba nga edduuka ng'eryo olyazze omaluwa wakamala okusasula nanyini boosi ajja kugamba nti njagala kukola renovation ng'ate sente waakaziteekayo laallahu khair gumiikiriza
Tewete kanyo mbana kuwade kutula kulubalaza kukwata kunsingo kubera nti onyo nyolo nonori. Ngomunyo nyolo ebizibu ebikwata ko ebikwetolode. Nenga alinga ngabulgo nyo nyola ngolinga tegeza nti ayagendo kuyamba mu kizibu. Aino kuyamba mu kizibu yaliwa ye Allah. Gwino kubera nti onyo nyola zuka kechirobere nti obulamu obutereza. Oyinza okubanga obadde oyina mbeera yonna gy'otambuliramu kabayinza okubeera nga babadde baana naye nga abaana baganye abaana abo mu kugaana kwabwe oyinza okuba nti abaana gobadde osuubira nti oyagala baana bwe bati ne bwe bati naye omwana gobadde oyagala ayinza okubanga waladun sale yadi ulahu oba abadde oyina nga sadakatul jariya obanga ilmu yuntafa ubihi ngo amwana oyo asobola bikola byonna ebyo nga bwe bitambula niyo ogenda okumunoonya ngaomwana akubuze laallahu khairi kitunuulire nga kirungi gy'oli ebbanga lyonoomala ngaomala ng'otegedde nti Allah subhanahu wataala omulezi woye Allah yalina okubeera nti akulabirira yalina okubeera nti akugamba akumalira ensonga zo laallahu khairi kitunuulire nga kirungi ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama atudde ku lubalaza munaku wavunga maze nnaku bbiri lumu oba bbiri nga la yakumu billeyl nga tazukkako kiro naye mu kutazukkako kiro agenda okusanga embeera ng'emukyukidde munaku wavu hindu ajja amugamba nti amajinni go tegakyakola amugamba nti amajini tegakyakola ombaka anakuwadde aga nti nze Qur'an ekka gyendi ate ono agiyise majini kubanga bajjanga akaseera ne babeera nga buli kiro bwe yabeeranga mu kiyamu lay nga abeetoolola ennyumba ne bajja bawulirize obuwoomerevu bwa Qur'an bawulirize amakulu ga Qur'an nga Qur'an ng'esoma nga ekirobo nabajja ne beetoolola balabe bajjanga omuko omumpolampola nga naye buli muntu ajja agamba saagala ndoozi olwairo erukomye naye olw'obuwoomerevu bwa Qur'an eno kubanga Qur'an bwe beesoma naddala ate omuntu atagimanyi nnyo makulu ate agiwoomerwa nnyo n'oyo agimanyi amakulu ng'ate tagikkiririzaamu era naye agiwoomerwa nnyo n'olwekyo bajjanga ne beetoolola bemala okwetoolola Qur'an neesoma ngaombaka musallama alimu qiyamu layl naamala ennaku lumu oba bbiri naye nga tazukkako kiro ennaku neemukwata oluvannyuma lwa hindu okujja n'amugamba nti owange amajinni tegakyakola nga tokyazukkako kiro la ilaha illallah naye omubaka mukunakuwala omutonzi yamuzza yamuzza atya mu kumuzza n'amulaga nti laallahu khairi kijja kibeera kijja kirungi gy'oli nakati wallaha wallayli iza saja ma wadda'aka rabbuka wama kala wallaha wallayli tozukuse kiro kusuukako kiyamu layli kusaala kubeera nti olwajanira Allah omuntu amanye swala ey'ekiro obulungi obugirimu yalibadde abeera ng'agisaala kubanga enjogereganya ey'omulembe ekugamba omuntu omukkiriza gy'alina okubeera nti alina okugiteeka mu bwongo bwe era y'enjogereganya y'abambeya bannabbi abakulembera nga abakulembera nga bali mu kubeera nti basinze omutonzi waabwe azza wajalla baayogeraganyanga naye ekiro kiyamu layl zakariya naye bwati bwe yali namugati wallaha wallayli iza saja ma wadda'aka rabbuka wama kala amugati ekiro wanga tewasadde salatu dhuhino nayo nungi nnyo nayo yabbeeyi nayo yeeyagaza eyunga ebiyungo obulamu bukyuka nga bulaba kiyamu layli nakati ma wadda'aka rabbuka wama kala mutonzi Allah wo takuvanga mutakulekuliranga walal akhiratu khairun laka min alula kitunuulire nti laallahu khair ekijja bw'ogumiikiriza kino ekisooka n'okakasa n'ogumiikiriza enteekateeka ya Allah
n'omanya nti enteeka teeka ya Allah ku nsonga eno ebadde bweti, n'otabuguma, n'otapanikinga, n'otalaliikirira, n'otayaayaana, n'omanya nti la'allahu khair, Allah kino kyateeseteese, n'obeera ng'ogumiikiriza kati alhamdulillah, mutonzi bw'ati bw'antegekedde, wala al'akhiratu khairun laka min al'ula. Enkomerero yesinga obulungi kuggwa abaagumiikiriza n'ojja n'ogumiikiriza embeera eno esooka, la ilaha illallah, la'allahu khair. Era omutonzi azza wajalla bye yali annyonnyola omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, yamunnyonnyola nga amujuliza, alam yajidika yatiman fa'awa wawajadaka dhallan fahada wajadaka ailan faagna faamma alyatima fala takhar la'allahu khair. Gumiikiriza, oyinza okubanga ekizibu ky'otuuseeko ng'abaana owakabaganye n'okusoma, embeera kati ya buzibu, ya bunkenke, abantu batunze bupoloti bwabwe, buli muntu ali mu mbeera si nnungi, atunze akapoloti abaana basome, azzeeyo atunze akalala abaana badde basome, abaana diguri bazimaliriza ate alina okubakolera emirimu. La ilaha illallah. Soko tunulira obulamu obubadde otambuliramu emabega bujja kuwa ekyokukola. Wali oyina ki? Kati oyina ki? Wali toyina maka, toyina nyumba, kati olina. La'allahu khair. Beera nti ogumiikiriza obulamu bwonna, ensonga zo zikwase, ozikwase, ozikwase Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ayinza okubeera ng'abadde mukyala, abamu babeera ku bakyala n'abeera ng'omukyala wamwagala nnyo, omukyala n'amuddukako. Abalala babeera ku baami n'abeera ng'omwami ng'amufa ali awo yeeraliikirira, omusajja wange bagenda kumutwala, omusajja wange kino, omusajja wange kino. Naye la'allahu khair, nalibadde mbagamba kati abakyala ku nsonga ng'ezo ezikwatagana n'abaami, nti abaami mbannyonnyole, abaami mbannyonnyole, abaami mbagumiikirize, mubagambe obanga obadde ozadde abaana basatu bana, gamba omusajja mugambe nti funayo omukyala omuwase, omuwase omukyala omulala tusobole okubeera ntuzaala abaana tukole famire ennene. La'allahu khair, kiyinza okujjanga kirungi. Yakubu mu baana be yali alina, yali alina abaana kkumi n'omu, naye abaana ab'omukyala omukyala abaana ababiri be baali abaana abaana abalongoofu abaasitula famire. La'allahu khair, tokinyigiramu. Kijjanga kirungi, kijjanga kirungi ng'olina okukigumiikiriza naye nga kirimu ebizibu, ebizibu ebyo ebingi ennyo. Singa oba ng'ogambye mukyala n'omugamba nti tuzaaleyo ku baana abalala, Ibrahimu alayhi salaam mukyala we Saara, omulimo gwe yakolera gwakubeera nti bamala okubeera nti bawangadde ne Hajara, n'agamba nti Hajara oyo nze ndi mukyala mugumba sisobola kuzaala, n'emyaka ginŋenzeeko tufune omwana mu mwana oyo, mwana muwala oyo Hajara. Ibrahimu ne babeera nga bakkiriziganyiza ne Saara, n'abeera nga Ibrahimu awasa Hajara ne muvaamu Isimayiri. La'allahu khair, kijjanga kirungi, kijjanga kirungi, naye ng'obulungi bwakyo bwekwese. La tahzan, tonakuwala, tonakuwala. Era oluvannyuma bwekyo, oluvannyuma lw'ensonga ezo zonna, Isimayiri hijja, tugenda okukola empagi ey'okutaano eya hijja etambulira ku Ibrahimu, etambulira ku Isimayiri. La'allahu khairi, kijja kujjangamu, nga kijja kujja mu luvannyuma lw'ensonga ezo nga oli bulungi. Tubeere bagumagiriza, kubanga singa Saara yasirika busirisi, era singa Ibrahimu teyateeka mu nkola, era enteekateeka y'omutonzi azza wajalla, enteekateeka y'omutonzi azza wajalla yali yakubeera nti Ibrahimu
awasa Hajara bwamala okumuwasa bazaala omwana ate n'aleeta ensonga ku Sara ng'eri ng'ey'obuggya nagati anayemukyuseeko ku kifo ne bakyusa ekifo bagenda okukyusa ekifo bajja Makka laallahu khair. Ibrahimu atuuka mu kifo nga kifo Arabi nga kifo kikalu nga temuli kantu konna, abalunzi balonya mazzi, abalunzi bali banoonya mmere, abalunzi balonya banoonya obulamu obulungi obulimu amazzi obulimu emmere, naye enteekateeka ya Allah yeetaaga okubeera nti tugikkiriza. Agenda wali just bigere bitono n'agenda n'awanika emikono nagati Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadi ghayra dhi zari inda baitikal muharram rabbana liyukimu ssala. Yasooka famire kugisabira ebeerenga eyimirizaawo eswala, kubanga wabeera eswala buli kimu kyonna kiwangaala kiyina emirembe. Azaani kasitejja mu kitundu, buli kimu kyonna kiwangaala kiyina emirembe, ebitonde ebirimu, ebyenfuna, abantu abalimu, obulamu obutabuto obutambuliramu, bwe biti byonna. Naye omuntu Ibrahimu amala okutuuka mu Makka, akabanga ke yamala mwako kaali katono naye ne kawangaaza ne katambuza famire yonna ya Ibrahimu n'abagikwatako bonna n'abaginywako, eno yonna ffe abaginywako abagenda baginywako ffenna ne tubeera nga tuwangaala mu mbeera nga this is mulungi laallahu khair. Tukina kuwaliramu Hajara singa tutegeera gye yava nga gye yava eri yava wa kabaka, kabaka yali ayagala okwegwanyiza Sara oluvannyuma n'alemwa. Naye kabaka akwata Hajara amukwasa Ibrahim ata amukwa ne Sara ne bajja naye Bait Maqdis bawangaale naye nga bawangaala ne Hajara laallahu khair. Eyali tasobola kukitegeera, tosobola kukitegeera nti kino kyekyali kigenda okuvaamu. Wali tosobola kukitegeera nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ajja sayyidul halaik ng'ajja okujja kwe kwaveeyo nga toyinza kubeera nti okutegeera laallahu khair. Gumiikiriza ekizibu ekiba kikutuuseeko, gumiikiriza embeere obulyaza amaanyi obuba bukutuuseeko. Oyinza okubeera ng'obadde nga oli mu mirimu gy'okola, oli najja nagamba mu butuufu ekituufu kyennyina nyina embeera bw'eti ne bw'eti ne bw'eti, najja n'akuggyako ssente zo n'atambula n'agenda n'abeera nga takomyewo. Gumiikiriza oyinza okuba ng'obadde imaamu, oli mukulembeze, oli kiki, ne bajja ne wabeerawo okuyiikiriza okuliwo, ne wabeerawo embeera eriwo yonna yonna, nejja n'ekukyusa mu kifo. Gumiikiriza laallahu khair, ekiddako jja kifuna nga kirungi. La tadri laalla llaha yuhdisu bada dhalika amra, tomanyi kigenda kuddako. Oyinza okuba ng'obadde wazaala baana n'ozaala omwana mu mukyala, abaana n'obazaala nembeera nga mukyankalanye. Njagala mwetegereze embeera eno. Abantu bangi nnyo abawangaala ne bawangaalira mu bufumbo bwabwe, naye ng'omukyala mukambwe nnyo obanga omwami mukambwe nnyo, abaagumiikiriza ku bonna asanga nga famire egenda okubeera nti evaamu mu luvannyuma, bonna buli muntu abeera nga agiinamu essuubi. La tadri laalla llaha yuhdisu bada dhalika amra, obadde ne mukyalawo mwagala kwawukana, kano nakali ng'obusonga butono nnyo, kano nakali ng'ensonga tezibaawula, kano nakali naye ng'omuntu omu aganye okugumiikiriza munne ng'alinga agamba nti bw'anaabeera nga baawukanye, omukyala gw'agenda okufuna oba omwami gw'agenda okufuna ajja kubeera ng'ali perfect, nga tasobya, talina buzibu bwonna, talina ng'ensi eno agiriko nga malayika. Si bwe kiri, ensi eno etambula
al-usri wal-yusra wangu n'obuzibu butambula bibiri. Omuntu abeera si mulungi yenna wabeera abeera aliko ebintu ebimu ebirungi ebimugambisa nti gundi alabika gundi mulungi olw'ekyo ekimu kyalina. N'olwekyo la'allahu khair, kiyinza okuba nga kize nga kirungi, gumiikiriza bujja okukifuna. Naye bw'onoogaana okugumiikiriza, manya nti ojja kuba ng'ofiirwa ky'ogenda okufuna mu maaso. Sheikh omwanyumya naye mu mbozi yali anyumya, yaguma yali ayina ekifo yali akolera, naye agamba nti kyekituufu yajja n'akwata ssente n'azikwata baali babiri ne munne nga balina sharika mu bizinensi eyo, ne bajja ne bagula ekifo. Bamala okugula ekifo, ekifo ekyo bamala okigula, ne wayitawo akabanga ono gwe baakigulako yali takoze endagaano ya buwandiike nabo, aye n'abeera nga naye omutima gwamuluma ne gumuzimba olw'ekifo kino okubeera nti kitambula bulungi nnyo. Sheikh agamba nti omwami oli yakomawo, Haji yakomawo, bw'amala okudda n'abagamba nti o ekifo kino saakibaguza, naye era njagala kubeera nti nkyusa, njagala kubeera nti nteekamu ebintu kubanga yeruli sente zaali zimuweddeko oluvannyuma n'afuna ekifo. Ekyo kyali kikuguddeko singa obadde ggwe. Bw'afuna ekifo, bw'afuna sente oluvannyuma yafuna sente nga sente zaali ziweddewo n'akomawo n'ayagala dde mu kifo kino, nabaga nti saabaguza, nabe wakukolerawo era muveewo wano singa obadde ggwe. Naye Sheikh agamba nti munne yamugamba tetuyinza kukkiriza bulyazaama nya buno, tetuyinza kubukkiriza, tulwanyise obulyazaama nya buveewo tuleme kuva mu kifo kino. Naye Sheikh agamba nti ye kiyasooka okukola yategeera nti mubutuufu hadisi y'Omuganda egamba nti akugoba yakuwa ekkubo, la tadiri la'alla allaha yuhdisu ba'da zalika amra, toyinza kutegeera kiyinza kuddako mu mbeera zonna mu nnaku yonna gy'oba ofunye ku ssaawa eyo nga oyiikirizibwa buyiikirizibwa, omulimu guganya okutuuka, omulimu guganya okubeera nti ogukola, omulimu obadde oyina ebyobugagga oba ebintu byo oli azize n'abikuggyako, toyinza kukitegeera. Oli ayinza okukwata bukwasi ssente n'azikwata n'azikuwa nga azikuwoze buwozi, sente n'ojja n'ozituusa nga obadde ogenda zikozesa ne ziggwaawo, ebintu byonna n'ogaana nti waayi sente zewampadde, sente zewampadde, naguzeemu kino, naguzeemu ente, ente zonna Allah ne zikeera ku makya nga azigeredde nga zifudde. Singa yali Abdurrahman awo yali badde agamba bugambi, Ibn Auf yali badde agamba bugambi nti abo kibanga kibadde bwe kityo nkusonyiye. Naye jangu tulabe ente za ente wazirunze otya, oba ente wazibadde waziguzeewa, kiki ekyazisse, tulabe tunoge eddagala kubanga Abdurrahman Ibn Auf bwatyo bwe yakolanga. La'allahu khair, totya kwogera kintu kituufu kikutuuseeko ng'okyogera eri omuntu aba gw'oba oyinako ebbanja ng'eryo. La'allahu khair. Sheikh agamba nti yeki yakola nga agamba munne nti wano tuveewo tufune ekifo ekirala, tetujja kubeera wano nga tukaayana. Era kye yasooka okubuuza yagamba nti namubuuza nti katugenda kubeera nga tuwangaala mu kifo kino nga tuli babiri, nga tuli bumu, naye nga tukaayana, nga bunaku tukaayana, nti nze wano nakuwa ssente, nga naawe ogamba nti wano tewampa ssente nakuwaawo na buyookolerewo era ekifo kyange kyagala nagati, naye
iba tuka ku nsonga yonna alabanga ensonga mpanvu egenda kuwangaala mu bulamu bwe ebeere ng'emuteekako stress naga nti omukwejjako stress nyina kukola ki nyina kubeera nga ntegeera nti laallahu khair kiyinza okuba nga allah kino kyantegekedde faman kana hijiratuhu lidduniya yusibuha omuntu bwobeera ng'obadde ovudde mu kifo nova wulo ensonga ng'oyagala kugaga ti awano mubutuufu ndi bweti ndibweti ensonga zo nga namu nga zitegereka bulungi nnyo ovudde ku kyalo ogenze ku kyalo ekirala manya nti allah subhanahu wataala ayingira mu nsonga z'obutereevu laallahu khair kitunuulire nga kiyinza okuba nga kirungi gy'oli ne sheikh agamba nti bemala okuva mu kifo kiri munne yasigalawo ne basigala nga bakola n'oli era oluvannyuma baayawukana era sheikh agamba namuyita ne mugamba nti nzinaggambe kituufu singa wasalawo oli mu kusooka waali badde tofuna stress kubaba yavaawo ng'ate bamaze okuyombagana n'ebintu ebimu nga bikugamba bibula bikola bitya omulimu nga si mutereevu naga ne sheikh agamba nti naye nze mubutuufu yenadda yenawangaalira obulamu bwe natuukayo ne bukyukira ate eddala era nali siina byennyina natandika okubeera nti nfuuka omulunzi nengula ente nenzimba ennyumba nembeera nga obulamu bwange bukyukidde eddala nentegeera nti laallahu khair kiyinza okuba nga kirungi kiyinza okuba nga kirungi nga nyina kyali kirungi nga nyina kubeera nti ngumiikiriza la tadri laalla llaha yuhdisu baada zalika amra toyinza okutegeera kiki kigenda kubeerawo nkya al iman bil qadari okukkiriza enteekateeka ya allah obeera wa bbeeyi obeera mulungi nnyo obulamu bwo oba obugyemu stress zonna oba obugyemu stress zonna era omukyalo omuyava yagamba nti mubutuufu sijja kubeera na stress nnyingi omusajja mugambe ave ku shiriki agaanyi ali ku ddogo obubbo nga buli waka ensimbi eŋŋanda ziri waka buli ziri mu bitanda wano nawali amugamba tulina okubeera nga tulaga ffenna naye ng'omusajja oli alina ssente ng'ali mu mbeera nnungi nnyo alina ebidduka emmotoka byonna biri awo era ye ng'amugamba nti ebintu bino obiraba bino ebyobugagga bino by'olimu byava mu kubeera nti nnina bajjajja gyendipootinga era bye bankolera omulimo guno agamba bashekhe ne bakuŋŋaana ne bannyonnyola ensonga ne mbeebuuzaako ne bannyonnyola ensonga n'oluvannyuma nentegeera nti mubutuufu lahu makaliidu samawaati wal ardi nannyini eggulu omusanvu n'ensi omusanvu amawanika gage era mubimu ku byasinga ennyo okubeera nti bimuzza nadda omutima agati nannyini bamugamba ti nannyini mawanika ggulu musanvu n'ensi omusanvu gageye allah erinnya lye era n'agenda n'asalawo naga nti kanvaowa omusajja ono omushiriku omusajja omulogo omusajja atambuza obubbo ensimbi ziri mu bubbo naga nti kanveeyo la ilaha illallah naye omukyalo oli allah yamuwa omusajja ng'omusajja muntu mulamu omusajja omukkakkamu omusajja ayitabe omuyitabe nga bwe buli kimu kyonna era naatuuka okugamba nti mubutuufu allah yannondera omusajja gwe nali njagala noli nali munnaku esembayo kubanga abakyala be ekizibu kyabwe kiri kimu wamin ayatihi an khalaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaihi omukyala kumudda wajaala bainakum mawaddata wa rahma omukyala alina kubeera nga obulamu bwe buli so soft ngaomuzza ng'obeera nga omulabirira obeera nga omuwaayo ku bulamu obeera nga si kubeerawo nga busa weekabye ng'alina ensobi abaalina bakusobezza onoonyeyo akantu kalungi kamu bwe kati kuba obeera nti omwagalira naye ategeere nti mubutuufu bba wange anjagalira ku kino naye hajjati agamba nti mubutuufu nawangaala oba mpangadde nga ndi ne haaja ono ondi naye nga tuli mu bulamu obulungi ennyo
kubanga haji si yali yenfuna ebingi naye atenze Allah subhanahu wa ta'ala nga yampa obugumiikiriza ku haji oyo obulamu bwaffe ne bubeera bulungi ne bazaala abaana naye abaana bawangaala bakula laallahu khair oyinza okubeera ng'oganye kiri naye ng'ate waliwo ekigenda okujja abaana n'abawa ssente n'abagaggawaza ne babeera nga bali mu mbeera nnungi abaana bahufaazi Qurani ziri mu mitwe n'abeera nga atambulira mu bulamu obweyagaza laallahu khair oyinza okubeera ng'olina ekintu ky'obadde olowooza gwe ky'obadde ogamba nti kino kinsubye ona nsubye oba guno omulimu gunsubye oba gundi omukwano gwa gundi mbadde mukwano gwa gundi naye nga ndabye mukwano gwa guvuddewo ne bwabanga abadde muntu ng'afudde laallahu khair gumiikiriza ojja kufuna ekirungi gumiikiriza ojja kufuna ekirungi maama wa Maryam Imran yamuleka ng'ali lubuto n'atuuka okubeera nti azaala omwana naye byazaala omwana ebiseera ebisinga okulowooza kw'abantu abalongoofu tekuggwamu ssuubi eri mutonzi azza wa jalla era bakimanyi ti omwana gwe ngenda okuzaala ng'omwana gwe nnyina kati mu lubuto lwange mukyala maama Maryam yamanya nti agenda kuzaala omwana omwana omulungi omulongoofu agenda okubeera ng'adda mu ntebe adda mu bigere ebya bbaawe naye akabanga katuuka amala okuzaala omwana ng'essuubi yali amanyi nti agenda kuzaala mwana mulenzi amwana omulenzi agenda okubeera nti ali mu buufu obuufu obwa bbaawe nga lyessanyu lyalina kubanga yayagala nnyo bbaawe ate n'ayagala nnyo eddiini n'ayagala nnyo allah we n'amanya nti obulamu obwo bwagenda okutambuliramu naye laallahu khair la tahzan tona kuwala kubeera awo kwekubagiza n'ogamba sifunye kino sifunye kino naye bwamala okuzaala omwana nga mwana muwala agamba nti rabbi inni wadaatuha untha nze nzadde omwana muwala naye walaisat zakaru ka untha naye omwana omulenzi tafaanagana na mwana muwala la ilaha illallah naye n'agumiikiriza fasabara mu bimbi ebyalaga nti agumiikiriza yagamba nti inni wa inni sammaituha maryama mutumye maryam maryamu azaala isa alaihi salaam wa inni uizuha bika wa dhuriyatiha mina shaitani rajim kyasooka okukola sitaani ereme kubeera nti emukolaki emulumba nkusaba omukinga esaitani ereme kubeera nti emulumba emufunza la ilaha illallah naye oyinza okubeera ng'obadde olowooza kikyo teweena kuwaza teweefuula munaku nnyo olwekyo allah kyaggeredde manya nti allah ayinza okuba allah akwagaliza kirungi allah akwagaliza kirungi naye byavaamu byali biki maryamu omwana gwe yazaala n'amutuma maryamu yalinganga asula mihrabi salli ng'abeera omwasaala ne zakariya n'atuuka n'okubeera nti yeegomba omwana omuwala asula mihrabi laallahu khair manya nti oli ku kirungi oli ku kirungi kasiti n'obeera ng'ogumiikiriza era maryamu yavaamu isa alaihi salaamu amala okuzaala isa agamba nti inni ana abdullah atani alkitabi wajaala nabiya la ilaha illallah isa agamba nti nze ndi muddu wa allah atani alkitabi ayogera alanga obwannabbi bwe nga mwana muto wajaalani nabiya era ndi nabbi wajaalani mubaraka ainama kuntu wa awsani bisala angambye okusaala wazzaka n'okubeera nti nnyina okubeera nga nnyina omutango gwempa nnyina omusingo gwempa mu ssente zange laallahu khair dhalika isa bunu maryam oyo isa mutabani wa maryam manya nti eri gye kyava mukyala Imurani yali ayagala mwana mulenzi neraba bwafuna omwana omuwala naye ng'omwana omuwala yavuddemu ate omwana omulenzi ow'emigaso emingi ennyo dhalika isa ibuni maryam oyo ye isa mutabani wa maryam
oyinza okuba ngaobadde oyagala baana bawala naye nga baana balenzi naye ngaozadde baana bawala naye ate abaana abawala nga bagenda okuvaamu abaana abagenda okubeera nti bakola emirimu egibeera nti gikwogezebwako nga gidda gy'oli la'allahu khayr. Kitunuulirenga nga kijja gy'oli nga kirungi, obulamu bwo bugenda kukyuka singa onooba okkiriza khayrihi wa sharrihi, ebirungi ebiba birimu ebiri mu mbeera yonna. Toyinza kutegeera nteekateeka ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa allazi halaka kullu shay, halaka kullu shay fahada, buli kimu kyonna omutonzi azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala omutonzi waffe, Allah waffe ye yakiteekateeka. Nga toyinza kutegeera kibi, toyinza kutegeera kirungi. La'allahu khayr, beera mugumiikiriza, obeerenga ng'obugumiikiriza bwe bugenda okukutuusa nga bukutuusa ku ki, nga bukutuusa ku mbeera. Embeera ki? Embeera gy'ogenda gy'obadde weegomba. Kubanga oyinza okubeera ng'obadde weegomba kino ne Allah n'akuwaamu kino, oyinza obadde weegomba mu kino Allah n'akuwaamu kino. La takunutu min rahmatillah, tuva ku ssuubi lyakutegeera nti ndi Allah subhanahu wa ta'ala tanvangamu. La'allahu khayr. Omukyala gwe nabadde mbanyumiza oba omwami gwe nabadde mbanyumiza wa poloti yakyusa akawaanyi, bamala okukakyusa, mu kukakyusa wano ate ne bagenda mu RC n'epima, bemala okupima ng'ate ono yeyalidde ekitundu kya munne, naye ate ono eyali omwavu eyali teyeesobola ate yeyasonyiwa oli, yategeera nti mbutuufu kino kiina obulabe bwe kigenda okujjawo. Era bagenda okupima nga ono yeyayingira mu poloti y'oli, onaamugamba nti te kireke, tokiraliikirira, kitambulenga bwe kiri. La'allahu khayr. Naye akaseera katuuka ono buli ssaawa abeera mutima gukoonako nga ti mutima gwange omusajja oyo tukoze tutya, oba tumuwe kasente. Naye ng'ono bwe bamutuukako ati aa essente zireke, kubanga ayagala kumuwa sente. Naye ng'ono omutima gwe agugamba nti teri muntu gw'osobola kukola ng'abadde mulirwanawo, kuba omulirwano gw'okyabbire luganda ya hadisi y'omuganda. Naye ate omulirwanawo basahabi batuuka n'okweraliikirira nti oba ayinza okusikira. Naye bwe mba nga badde mukola omulirwano nga gwa maaso eri, guba gulimu okuzaala abaana, guba gulimu okubafumbiza, guba gulimu okukola embaga, guba gulimu okufiirwa, guba gulimu buli kimu kyonna, naye ono yali azimba omulirwano guno. La'allahu khayr, gujjanga mulungi. Era kati tewaliwo kirungi kijja n'ono omugagga muhaaji kiyakola, era naye buli kyaba agenda okukola alina kumala kukibuulira oli, olw'ensonga nti Yesu ono yagumiikiriza n'ategeera nti mutuufu kino kiyinza okuba nga kivuddemu kirungi. Musajja ayinza okuba nga zze n'akulyazaamaanya, n'akwata ettaka lyo n'aligyako ekitundu kyajjeeko n'otuuka akaseera n'omugamba nti ettaka lyange wandyazaamaanyizza, naye nga gw'oli wano naye ali wano, naye nga mubeera ne muwangaalya mu buwangaazi obwo obubi obuba bwetoolodde mu mbeera eno yonna, obubi obuba bwetoolodde mu mbeera eno yonna bonna. La tadiri nafsu maza takisibu gada, toyinza kutegeera kiki kigenda kubeera wonkya kyogenda kukola na bulamu bwe bugenda kutambula. Era omusajja omu omugagga agamba nti singa na twali obulamu twali butegereka bulungi nnyo
nti omuntu ogenda kumala bbanga bweri ti twali badde mbutuufu tukola ki ne engula gy'oba oguzeemu omuntu ono omusajja ono okumuleeta ono owobulabe obufaanagana bwe butyo najja naggamba nti aa kapaati kano kange naye nga sikake abaaguza obulabe bwonna bwagenda okutuusaako eri gwe bw'otamanyi kyoba nti mu miryango gya sadaka oba okuwaayo oba zaka bwe tuba tunoonya emigaso gya zaka tuwa abantu abeetoolodde omuntu ono awadde zaka olw'ensonga nti obulabe obuba bwetoolodde buba bugenda kugulwa naye laallahu khair kijja nga mubadde mulina okuba nga mulina omuntu gwe mukolagana naye mulina omuntu gwe badde mukolagana naye muyinza nakubeera nga mubadde namu takisi nga mubadde namu takisi okugula obulabe obw'omuntu oyo abadde mu takisi atandise okuyomba atandise okwogera bino nabiri atandise okukola kutya ayinza okubeera nga driver lumunali mumotoka nga driver mwali niyo omwana najja naabulwako jasi siringi bitaano n'amuvuma yali avaamu kugenda kulwana naye mu kulwana kuno ate omwami omuvubuka omweyalimu yalina muvuka muto eyali mu takisi yeyakwata siringi bitaano n'abiwa driver nakakkana n'addayo ku siteringi yali agenda okulwana n'omwana ate nga muwala naye ngwe yali agenda okulwana naye n'addayo ku siteringi n'atandika okuvuga naye laallahu khair obulabe obwaliwaawo ono yabugula buguzi ssente kubanga osanga yalirwanye ate ono oluusi naye yalibadde ataasooli ebyalibadde waawo tewali badde erina kubitegeera wabula laalla llaha yuhdisu bada zalika amra kiyinza okujja nga kize ngaekigenda okuvasi laalla etegeeza kijja mu maaso nti kiyina kubeerawo singa oba ogumiikiriza kati osanga baalirwanye ne batuuka kukabanga ngaono yawaayo ebitaano nga takyasobola biwayo bala atalinagenda n'akuba oli ate nebakwata nebagenda ne babatwala mu poliisi ne babasiba naye ebitaano bino bye yawaayo n'abeera ng'aguze obulamu obulungi obw'omuwala oli eyali ali mu mbeera ey'okubeera nti abulwako akasente ate naye nga n'obu bwabuguze n'abeera nga ate alina gwasaddaakidde kubanga sadaka essadaka eyo gy'olaba eziyiza tamunau mautata soe enfa embi ate sadaka atutufiu essadaka kubanga ogiwaddeyo kagamba ezikiza obusungu bwa Allah naye laallahu khair kitwalenga kirungi siramu bumu yanyumya aja anyumya agamba nti mubutuufu yali alina waakola mulimu nga gwa ddiini mulimu gwa ibaada mulimu gwa kubeera nti aweereza eddiini eno naye yatuuka akabanga nga abantu obukambwe baliko nga buyitirivu n'amala emyaka 7-8 nga talina mulimu gwonna gwakoze mulimu gwonna gwakutteko naye laallahu khair allah amutereka buteresi amugamba nti emyaka egyo bwe gimala okudda bo bennyini badde bamugamba nti mubutuufu jangu tuddemu tukole emirimu gya allah n'atandikirawo n'abeera nga akola emirimu gya allah laallahu khair tekyetagisa kulwanyisa kulwana tekyetaaga kuteekamu gamba nti nze ŋŋaanye defiance gamba nti aa sijja gonda laallahu khair buli kimu kyonna omutonzi bwe yali akitegeka muno mu nsi yakiteekako kadari yaakyo era kadari beggwako eyo yeeyo era nakugamba nti bwebokoze kino kyogenda okufuna bwokola kino kyogenda okufuna kibokola kino kyogenda okufuna laallahu khair kiyinza okubanga kirungi mbaka muhammad saw omutonzi yamuga nti walalakhiratu khairu laka min alula wala saufa yutika rabuka fatarula yali amukakasa kubeera nti alina kubeera nti mugumiikiriza kiyinza okubanga kino hindu kiyajja namugamba nti owange amajini tegakyakola
tochazo kukako chino kusoma kubera anti osamira okola majini na mbaka na nakuwala kyali kirungi jali kyali kyakubera anti kitubulira fabali eno nsonga kiye tunzo zikwatamu ngoinzo kubera ngo baddo ine kizibu nge kizibu ekyo kibadde kikukutte tochebaka otuwe tuganyu okujja nokusala ko kiganye Salatu Allahe ganye, okusaba kuganye, byonna bino bigaana. N'obeerawo ng'oli mu bbanga, naye manya nti obulamu bwo bukomyewo eri nnannyi nteekateeka ye Allah. Lahu maqalidu ssamawaati wal ardi, ebiri mu ggulu omusanvu eby'obugagga ebiriyo byonna, bye tumanyi ne bye tutamanyi bibye, n'ebiri mu nsi, ebiri mu nsi omusanvu byonna bye tutamanyi ne bye tutamanyi. Bitumanyi nebe tutamanyi byonna bibye waladina kafaru gobonolowooza nti ojja kubeerawo ogaane ng'omusajja omu bweyogedde ensonga ze n'agamba nti aa mutuufu ye eyatonda waali era emisango gy'abantu okutta bannaabwe okubbiŋŋana okuloga okukola kutya era atuse naga kale omuntu okubeera nti omuntu teri muntu mubi nga omuntu aloga munne kwangu mtu okuloga muno gubera mutima mubi ebera nsalwa libera fubitizi ziberange ate kati wafuse wata abaloga abalala abalinga bali ku mulembe nga tebategerekeka abera n'amayembe ge abalina amayembe mugejjeeko nga amayembe wagatumaloga nti za amayembe agange masiramu ekyo nkibagamba deire bulwenzija anti ng'olina amayembe go wagatuuma amannya ag'abasajja abaakulembera abalungi ag'abamalayika ag'abantu abali mu nsi abalungi abalwanyi abantu abanaddiini aga nti erinnya lyange ye Abubakari erinnya lyange ye gundi erinnya lyange ye gundi amajinni ago mugeesonyiwe mugaleke amajinni mugaleke istimaalu ljinna okozesa ejjinni ng'olikozesa ng'ogenda kujjanjaba muntu sihirun libeera ddogo n'olwekyo bwemwe abajjanjaba enzijanjaba entuufu omutonzi yagituwa Allah subhanahu wa ta'ala ate omuntu bw'alwala ebeera bala albala'u bwebangeze ashaddu albala abantu abasinga okugezesebwa be ambiya thumma al amsila be basinga okugezesebwa bannabbi basinga okugezesebwa n'abantu abalongoofu n'abantu abalungi bonna Allah aba abagezesa batuuke abongera ku madaala ge baddeko ng'abongera ranka ez'okubeera nti bamusemberera kati gwe ngaokwata amayembe ngogati amayembe mugende munzijanjabire gundi la ilaha illallah mwagufusizza mulembe mufuze motoka muli mbugagga muli mukweyagala mulowooza nti mujjanjaba abantu naye nga muli mukuddogo butandika okujjanjaba abamu babeera n'enkofiira zaabwe abamu babeera oba musaala ng'ogwo oba mpeta nga zino nga bwatandika kujjanjaba nga teriiwo mutereeze enzijanjaba entuufu Jibril alayhi ssalaam byatuka okujjanjaba mubaka Muhammad saa sallama yajja n'abeera ng'akozesa falaki ikhlas falaki n'ennansi najjanjaba mubaka Muhammad sallama nga ye sampling kwe tulina okuligira kwe tulina okusomera kwe tulina yenzijanjaba gye tulina okujjanjaba nga olina kubeera nti osoma Qur'ane bil akhtasna ddala ddala ikhlas falaki n'ennansi nya bantu omuntu abeera mu bala Allah n'akugezesa n'oyaayaana wano nawali n'oyaayaana wano nawali n'oyaayaana wano nawali nze kambabulya ekino nze mbutuufu nalinga nfuna ekizibu manyi wala sheikh omuyagala agamba nti doctor agamba nti omusomesa omulungi waalibadde osobola okwesomesaako waalibadde osobola okwesomesaako gwe wennyini obeera musomesa ebikukwatako abasomesa betuba tujja nga tusomesa ffennyini ffe tusooka okubeera abasomesa ku obulamu bwaffe busooka okusomesa mwe abali eyo kubajjukiza kuba tubajjukiza bujjukiza
Ne nagira ne mfuna mwawo shoko shoko entono tono nga bimba nyine chintu chemba denjagala mfuna mwo okuchirowoza nokubera anti lwachi te kirwachi lwachi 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 ne malok okutegera zikiri ne ntegera dua okusaba okombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kuyasanga Abu Umama nga atudde masjid bisera sibya sola kugamba nti akola zikali agenda kusala wabula bisera biringa ebyokwekweka atudde omu asise nehinga alaga kubanga omuntu alina ebizibu bimulabika ku maaso kuno omuntu alina ebizibu abibeera bimulabika ku maaso kuno era omuntu ata alina emirembe alina essanyu alina okweyagala oba eyafunye sente oba ebintu bye nga birimu emikisa ngaolaba bitambula bulungi nnyo era naye aba alabika ku maaso kuno naye Abu Umama yali nga alabika nnaku njereere yakubeera nti obulamu buyina kyebubulako ombaka gyamugamba nti ya Aba Umama obange gwe taata Umama kiki ng'otudde mu muzikiti nga biseera si byakusaala naye manya nti yali message information gyatuwa message yajjanga resala nga kuveri Allah kukagamba kujjanjaba bantu bayina bizibu abantu abayina ebizibu abayina ennaku abalowooza nti Allah abavuddemu abadde ayina akabanja ke akabanja bakasazeeko oba yennyini akasazeeko aweredde abaana ate abaana bagenze okumaliriza ng'akabanja kaweddewo naye nga tebakyasobola kukasasulira atunze akabanja ke oba nnyumba ye ennyumba ng'amanyi nti agenda kukola bizinensi sente ne ziggwawo la ilaha illallah bamunyiziza abantu bamwetolodde bamunyiziza kino nakiri naye nga bamutaddeko obulyazaamaanya ombaka kwe kujja ng'asindikidde omutonzi azza wajalla amuwa message ajja agitubuulire ku mbeera bwegenda okutambula nti asa antakuraku sheia oyinza okuba ng'obadde olina kyobadde ng'omutima gwo tegukyagala naye ng'ate mu maaso eri gye kijja nga kyekigenda okubeera nti kikununula mu mbeera yonna ombaka bwajja agamba Aba Umama kiki ekigenda mu maaso ng'olabika olina ennaku namugamba nti nyina ennaku mpitirivu ebizibu binzijjudde emirimu giganya tegituuka buli gye nkola ndi awo sikyabitegeera amabanja gafuuse amabanja ebyenge bibatwala oyinza okugamba nti namugamba nti naye wali okosezaako ku ddagala lino dzikiri eno namugamba nti ya rasulallah gimpe namugamba nti gikozese abamanyi bagyegattako nga zikiri ebwo gikozesa ennaku 40 Allah akukyusiza embeera zonna oyinza okuba nga obadde olina kyoyagala Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan walajizi walkasal waljubni walbukhl wadhala'i ddaini waghalabati rijal Abu Umama atuwa assurance tugamba nti mbutufu bwenatandika okugikozesa ebizibu byonna Allah nabikola ki nanzijako okubeera nti nali emirimu gyange nentandika okugikola nga gitambula nange bwenamala okitegeera nemmanya nti embeera efaanagana bwetyo neŋŋamba zikiri eno kangikozese mashaallah era mbutuufu nafuna essanyu oba ŋŋenda nenfuna essanyu ng'essanyu eryo linga eri Aba Umama naye oyinza okubeera nga weekanga
webuza nti lwaki kino kiri bwe kiti. Naye Khudhari bwe yatuuka mu kubeera nti atambula ne Musa alayhi salaam, Musa yali nabbi wa Allah ng'ate Khudhari musajja rajulun salih, musajja mulongoofu, naye bwe yatuuka ku maato n'abeera ng'eryato lino lyakoze ki, lyasanze yaliteekamu ebituli nga lyana eryato lyali y'abaana bamulekwa, abaana abo nga benoonya, nga bali mu kweyiiya, bali mu kubeera nti balagamba obulamu bwabwe balabe nti bubbulukuka bubeere bulungi. Nagati Musa n'amugamba nti nga okoze ekintu nga kizibu nnyo, eryato ery'abaana bamulekwa lyotaddemu ekituli. N'amugamba nti amma safiina, bwe yali amunyonnyola eri, yamugamba nti amma safiina, eryato lyewalabye nitaddemu ebituli lyabadde ly'abaana bamulekwa, si bwe kiri bamisikini bamulekwa nti si bwe kiri nti abaana banaku lyabadde baana banaku, si bwe kiri nti bwe kyabadde. Naye wakaana waraahu, wabadde mabega waabwe, maliku yakhudhu kullu safinatin ghasaba, bali mabega waabwe waliyo, wabaddeyo nga waliyo kabaka agenda akwata amaato lino liri lino liri, nga abaana bagenda kusigala nga banaku. La tadri la'alla allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, manya nti ekizibu kyoyina kati okukibeeramu Allah nga waliwo akutusizaako obulyazaamaanya, waliwo kigumiikirize ogenda, Allah aba alina kyakutaasizza. Bwatuuka ku mwana omulenzi yali asamba kapiira ke, teekayo tena n'amunyola ensingo pa, mwana n'agowali n'akalama gati akatalita nafsan zakiyatan bigairi nafsi. Musa agamba Khudhari nti oso omwana atalina buzibu, omwana omuto aba atalina musango gwonna, ate gwe gwose. Naye bwe yali amunyonyola yamugamba amal gulam, omulenzi oli gwe alabye gwe nanyodde ensingo n'afa. Abaana yali alina abawai bakadde be nga muminani bakkiriza. Fahashina agamba nti ekyankozesezza ekyo Allah yandagidde, era kubanga eri amugamba nti wama faaltuhu an amuri, saakoze ensonga eyo nga nze njekoledde wabula nteekateeka ya Allah. La'alla allaha yuhdisu ba'da dhalika amra, agamba nti nakikoze olwokuba nti omwana ono abadde agenda kukula afuuke ensonga y'abakadde be okubeera nti bayingira omuliro. La'alla allahu ayinza okubanga Allah subhanahu wa ta'ala la'allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, ayinza okubanga ensonga gy'olina nga gy'olowoozaako ng'oli munnaku oli mu mbeera enzibu ennyo, naye nga manya nti Allah agikukuumiddemu kukuwa mirembe, kubanga halaka kullu shay faqaddarahu, buli kimu kyonna ekitegeka kyonna ne kiggwa. N'asanga abaana bamulekwa nga abaana abo nga balina ekisenge kyabwe, ng'ekisenge ekyo nga wansi waliyo gold zaabu. Naye bwatuuka ku kyalo ne bagaana okubeera nti bamukaribisa, ne bamugobaganya vaano tetujja kuwa butuuze, va wano oli mu binnyo, va wano tukuulidde, tukuotaakuliddeko ensonga zino, oliboti ensonga nga nnyingi ne bazitematema zonna ne ziggwayo. Naye bwe yali awunzika okuvaayo n'asanga ekisenge ekyo n'atandika okukizimba, Musa n'amugamba nti tuzimbye ekisenge wadde ng'abantu betuzeemu, ng'abantu abo batugobaganyizza. Naye yali amuddamu yamugamba nti abaana ekisenge kyolaba kyabadde wansi waakyo waliyo zaabu, naye nga kitaawe w'abaana abo yafa, abaana bamulekwa, ng'ekisenge kigenda kugwa, ekyakinzisizaawo kigenda okutuuka, abaana bagenda okukula okubeera nti basanga ekisenge kyabwe nga tewali alaba egolodi kumutwala. La ilaha illallah. La tadiri, toyinza kutegeera. La'alla allah, ayinza okubanga Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, ng'ennaku gy'olimu katika ssaawa zino, obunaku bw'olimu oba obuzibu bw'olimu bwonna, nga Allah subhanahu wa ta'ala la'alla etegeeza kutaasa. Gumiikiriza Allah akutaase, gumiikiriza beera mu mbeera, la tahzan, tonakuwala, teweekubagiza kubeera nti olina obuzibu bwonna bw'otuuseemu, wabula bugumiikiriza ojja kubuvaamu. Bannakawempe
n'abatali bannakawempe omuzikiti gw'ekawempe tuguzimba. Era tuyetaaga ebyetaagisa bingi, seminti yetaagisa, amadirisa twatandisa okugasaba twegetaaga, eddirisa erimu liri ku 65, enzigi zeetaagisa tuguggale muzikiti gwa byafaayo. Sheikh Shaibu Ssemakula weyatandikira okusomesa eddalasa n'okutikkira bamashayikh abali 32 okwali abantu abakulu abaakulembera. Kifo kya byafaayo, kifo kya taarikhu, tuzimbe masjidi eyo, tulabe tuteekawo n'ebintu ebirala ebya awukaafu, tuteekawo ebintu ebirala ebiyamba eddiini eno ey'obusiraamu eddiini ekulaakulana kubanga gwe mulamwa gw'ekifo. N'olwekyo mbakubiriza buli yonna kyayina, bw'oba olina oyagala kwebuuza, oyagala kutegeera omukulu w'enteekateeka zonna mu puroguraamu eyo, yenze Sheikh Ibrahimu Hasani Shuaibu Ssemakula. N'ennamba y'essimu eri 0702 455702, MTN eri 0772 455702. Kyonna kyoba oyagadde tusobola okuteeka mu group, n'obeera nga ofuna updates buli ekigenda maaso, buli ekigenda maaso, buli ekigenda maaso, n'olaba kyosobola okubeera nti osobola okuyamba kubanga tuteekako ebyetaagisa. Falhamdulillah wa barakallahu fi malikum wa ahlikum. Saballah buli yenna alina obuzibu abumutaggulire, muntu alina obuzibu abo Allah abumutaggulire, abumukakkanye, amuwe n'obugumiikiriza atuwe jjana, tugitulukeko tubeere ne bakadde baffe ne baganda baffe, asonyiwe bakadde baffe abaafa byonna biba ebyabasombako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. GTV for unity and development.